abalungi abalabi bomukutu ya fejiro natembaniriza nyo mu program ya feyona ko olwalero mwenkyaliza Jeno Moses Bigirwa. Jeno Moses Bigirwa ono abatamanyi yomu kubasajja abagenda okwesimba mu bitundu ebyebusoga yenga yolonda mu munisipali eye kamuli awonu wagenda okufuganyiza ebyobufuzi bye ebyekisanja ekijja. Atira mu kiseera kye kimu ye president owa Eastern Revolutionary Platform awonno wasinziira okubanga ayongera ebyobufuzi bye mu ggwanga lino. Sebo Jeno, sooka obuze ku batulaba. Abatulaba abalungi, nate ndi musanyufu okomawo mu studios zaffe. Ni sebo. Bwana kwezi akiriza nkutuseeka mawuli nti abantu basiima. Amina. Emirimu gyokola. Emirimu gyokola. Era abantu bagoberera byetwogera. Challenge tulina kati kwe kukuma omutindo. Kituufu. Omutindo ogwo gwetaaga okukumibwa. Kitegeeza kusoma, kukola kunoonyereza kwanjawulo. Yes. Butajje wano nga tulinga obusajja obuyabuya buno obwa bulijjo. So, okujja ng'olina ensonga ensimba. Ensonga zirina okubeerawo nga ziri backed up by evidence. Yes. Mwebale nnyo mwenna aba diaspora, mwebale nnyo mwenna abankubirako amasimu. Abasajja bankubira amasimu. Bambi beebale. Ne bagamba tambulizaawo. Bagira natufunirawo ku t-shirt. Waliwo yangambye nti ajja tufunirawo ku t-shirt. Ngana wana batukoze bulungi. Eza ERP. Nabalo waliwo yansindikira ku mafuta. Bambi beebale. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abawaayo obuyambi mwenna. Tetujja bamenya mannya wano. Kubanga mulanga tumanya. Olw'okwerinda ebyenjawulo. Kubanga oba okomawo bw'oti ku kisaawe entebe wali ne bagamba. Ne bakunywa. Ne baweereza Bigirwa ssente z'amafuta. Kituufu. So, disclosinga contacts zaffe. Kituufu. Naye nga tubeebaza basebo ne bannyabo, naffe tuli eno ku ground. Tutuuka obutasobola kutuuka. Nawe mukole kye muinokola. Amina. Mwebale nnyo, mwebale nnyo. Amina. Soko bawe namba y'essimu nga tunabagenda wala. Enamba yange nnumwe abatanuba kugifuna eri +256 772 849088 endala eri +256 704 965 446 zombi ziri ku WhatsApp era tuba tusobola okuwaayo obulungi. Okay. Kale nno oyo Jeno Bigirwa. Tukyali ku nsonga eya Dr. Lumu. Olwalumbadde njogerako ne Dr. Shiraf Simwogerere naga nti ye musanyufu Lumu okuleeta etteeka ery'okulonda LOP. Abantu baffe tebannaba kutegeera tteeka ki eribaddewo era LOP abadde alondebwa atya. Naye nga perspective ye Dr. Simwogerere gy'abadde aleese ng'agamba nti nno nakyo kyongera okunyiiza abantu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya nze Haji Mukiibi, omusomi w'edduwa. Nkuba omulanga mwenna abali ebule n'ebweya, abali emangalibu ne mashariki. Buli kimu kyonna bw'owulira nti ekyakukwatako kyagaana, buli ky'okwatako emikono tekikola, nja kukuyamba era nja kukukolera buli ky'oyagala. Mujje mbasomere edduwa, kijja kutereera. Omuntu atasobodde kutuuka wendi, nina ettogero. Ompa amannyago ne ngawandiika ne ngasuula mu ttogero ne nkulombera edduwa. Ebyo byonna by'obadde olowooza byonna bijja kusimulukuka. Haji Mukiibi nsangibwa ku nnamba 0752 751 0883. Tewali kigaana kyonna nga Allah ye mubeezi waffe. Ye Mukama abeerawo. Omusumba Fred Sserugo akwaniza ku pulogulaamu essaala y'ekiro wano ku Radio Uganda Boston. Waliwo ekyagaana, waliwo ekikweraliikiriza. Omusumba Fred Sserugo Katonda mwadde amafuta agakutula buli kikoligo. Olw'emmande, olw'okuna n'olw'okutaano essaawa 3 ez'ekiro paka 4. Tuninga www.radiougandaboston.org. It's ORG. Nawe yagala okumusisinkana, musange ku ofiisi eri Boston, Massachusetts. Lusanvwana Main Street suti obw'omulyango guli 102. Osobola okwogerako naye kusema 7891999796. Tukkiriza kwibakanga tusobyeko ne Musumba Fred Sserugo wano ku Radio Uganda Boston Mande olw'okuna n'olw'okutaano essaawa 3 paka 4 ez'ekiro. Katonda agenda kwegulumiza. Ye Mukama abeerawo. Tadduka mu kaseera kabi. Perspective ye Dr. Simwogerere gy'abadde aleese ng'agamba nti nno nakyo kyongera okunyiiza abantu nti abantu banaalondebwa bwe banaateekao bino ebya LOP byonna bijja kwongera okunyiiza abantu. So badde njagala abantu baffe abatulaba bategeere
lopo abadde alondebwa atya. Amateeka gagamba ki? Lumuki kikyayagala okulongoosaamu. Kubanga kati ekizibu kye tulina, buli muntu ayogera ekituufu, oyo yalya. Yayogera ekituufu, oyo ali ku sente za jjajja. Nze waliwo neyambuuzana kati ye kwezi bakusasula sente mmeka. Nange bazindiisa. Okwonoona nuupu. Just imagine kwezi embeera gye tuyitamu wano. Weebale nnyo. Oli nakuliisa olunaana. Oli nakuliisa ebitaano. Mba nze mbagwamu eyabamu. Naddala aba wano mu Central Region. Naye ng'olunaana okugwamu. Naye nga bigirwa tokyuka embeera yonna. Yali alabye n'emiliyoni ebibiri ebifaanana, ayogera olunaana. Akati ffe ababakyaza tuli ku kiseera kizibu, tulina okusomozebwa okw'amaanyi. Tebamanyi nti mu politics ensonga oyogera ku zitoogerekekako n'ezoogerekekako. Tujjeyo bye batamanyi. Kubanga nze mbeera wano ebintu ebisinga ne mbalaga nti sibimanyi, naye si lwakuba ti mba sibimanyi. Naye mba njagala bo babitegeere. Twagala otunnyonnyole ensonga ya loopu eno. Etteeka eribaddewo libadde ligamba litya? Kiki ekijja mu nnongoosereze? Dr. Lumu yalireese mutima mulungi, yayagadde kuteekawo nkola entuufu. Kwegamba kya nnaku nnyo nti tutadde kwegamba tudidde situagu y'okuleeta enkyukakyuka supeesi ne tugiwa okulwanira ebigumbagumba. Yes. Ebyempuuta jjajja byatukasukiddeawo kubanga official leader of opposition ku government njagiyita kigumbagumba. Supeesi yonna ey'amawulire eri ku ekyo. Yes. Buli muntu ajjeyo obukambwe. Abantu n'abamu kigenda bategeera mpolampola. Abantu basunguwadde bya serious. Wow. Nze mbadde simanyi. Official leader of opposition akabonera akalaga nti wabaddewo okulya. Kyekibakambuwaza okufaako. Abantu bakambuwadde. Abantu bakambuwadde. Naye kakati official leader of opposition nga sinagenda mu byamateeka eyina kyegase ku lutalo gwe kwezi tubadde naye mu lutalo luno okumala ebbanga ddene. Oyinawo kyolaba official leader of opposition kyegase ku lutalo? Ononsonyiwa sikiraba. Ononsonyiwa omanyi nze ndi open. Egaseeko olutalo luliwa. Wakiriko mpuuga yajjako ewaffe. Njagala omuwulire. Kitange yali mu ddwaliro mpuuga n'ajja emitaana. Nze sinamala kugamba se omanyi abantu abamu boogera leader of opposition balowooza tutegeeza ssenyonyi. Ebaddemu abantu bangi office. Nze mpuuga yali azeeko ewaffe emitaana nga kitange ali mu ddwaliro. N'acomplaininga ku ddagala enkeera ne lijja taata wange ne balimuwa. Yes. Awo ayinako yayongerako n'ajja ekasanda ne tufunayo kaata. Njagala okutegeeza ekigambo kiri kimu. Official leader of opposition y'omu ku office ezikonyeza olutalo. Eziriddaawo. Asiddaalo okukonya olutalo. Olw'okugenda mu buyinza. Nze njogera ng'abadde mu trenches, ng'abadde mu ddwaniro era akyali mu ddwaniro. Tewaliiwo kitataganyiza opposition nga office eyo. Kitataganyiza eti? Kankuzze mabega. Office eyo Mwami Ratigo yagisookamu. Mwami Ratigo bw'agivaamu omulala n'agikwata. Nawulidde Ratigo ayogera n'ebitakwatagana. Niiye bwakyo. Omulala n'agikwata. Eze ekyusa emikono. Office eyo yasuula ekibiina kya FDC. Obadde tokimanyi? Yakisuula ku ttaka. Tomanyi office eyo olwa ebitafutafu ebitonotono ebigumbagumba Museveni gy'abikasukamu. Ababa bali ku headquarter ku kitebe ekiba ku kibiina ekiba kidiridde NRM okufuna. Banuunanuunamu. Baba balwanira buyinza obwo basobole okulonda omuntu anaabawulira. Anaakomyawo omusaayi. Anazza omuzigo. Bwe kibadde era olutalo olubadde ku FDC bonna olwavaamu Mugisha Muntu omuyita Molo, olwavaamu Winfred Kiiza Omusuula, olwavaamu okuleeta Awol Achani Awol. Bitafuta fwe biva mu ofiisi eyo. Kakiki bakaako. Kati wali ofiisi etalina mugaso ng'eyo. Nze mundabe yange. Era bwe tugenda otegerera abantu nti bamativu n'ebiriwo nga bajjayo jambiya ku ofiisi eyo. Tevwawo ejja kuvaawo. Mulitavwawo n'ajja kawo ng'omanya nti mwebiri. Naye bigasa eki ku struggle? Katugambe nti mwebiri. Ekisooka ani yabiteekawo? President Museveni. Kakati
yabitika wewe yateka wewe aveko munune nunemu aveko atasobola tasobola nawe tewali office mbi nyo Museveni jiatutega ngeyo etataganyiza operation izo opposition etataganyiza bibalo byonna etataganyiza etataganyiza no lutalo kakati tuli mu democracy tuli mu dictatorship side zombie ogamba tulwanyisa dictator eranze bwe manyi tulwanyisa dictator sibo kiri yes. Na yurede akwado mwaliro mulamba mu parliament go tulako e bilioni 10 nezo 15 zoza nyira mwao oina landi kuruza ye nane kadengezo 2 2 abo bantu bale banango batu chaina cho kakati ekigambo dictator kibachi ya yimirira kibati kicha yimirira kibati kicha yimirira bochi manyi echo e badai banda ebintu bino abantu tugenda bategera mpola mpola nga mugisha muntu liyo yagamba nga bamufubutula mu FDC yes na gamba time will tell bagezo kumaliza bamunonya mwetondera abe FDC nga munonya mwetondera omusajja oyo yanuma okibulide kakati how can we fight for the office of leader of opposition whether it can be there or not Yeah, oba teri oba weri olutalo lusigala lugenda mwezi. Nalete baluwa eno. Nga sina genda muteeka lyongamba. Yes. E baluwa eno sibo wa kamera njagala ogitegeere bulungi. Yeno jina wandikira abe bibi na zero stamp zaabo. Yes, abazi receiving. Eno Uganda People's Congress. Eno PPP. That is People's Progressive Party. Eno Jema Just Forum. Eno NID. Eya kabuleta. Eno Forum for Democratic Change ono commissioner mpu eno DP eno commissioner mpuga nupu yagano kola chi okujirisivinga this is the document it is an authentic document eno ye breakdown yababaka buli omugo gobasalira yeno wachiba weleza bwechitio buterevu eno ne maliriza ne nyuwa ko mukono nga kabwejumbira jeno bigira Moses ne sabawandisi wange soko tuyitire muyitire mukabwa baluwa ngegamba nti Uganda byalieta baluwa najiwandika nga abiri musa abiri munya ugo musanvu gotuvudde yes ugo musanvu ne tutuli mugwa mwendoloza iyo ugo musanvu baluwa tambu nga ngamba the proposal for the opposition parties conference on strategies to unseat the NRM out of power. Proposal esaba abibina ebivuganya byonna. Tutule tukubaganye ebirowoozo. Ku strategy ki yokujja NRM buyinza. Ebaluwe ne esounding anga Museveni jafuna mu. Oba Museveni abata jifunira mudda. Omuntu bwata wa kintu kino birowoozo abakolerani for sure. Abakolera jajja. Nga tugamba nti Uganda wuyali yetandika munkaga mwebiti okay yatandikira kuzisa region ze pillars bye bikonde bya wanirira ki egwanga lino that is Uganda Ankole Kigezi Toro okay? Toro Bunyoro West Nile Acholi Lango Karamoja Teso Erigoni ne Busoga bwe bananyi Uganda Naye nga tugamba nti mumbere abo bodabona tutematema nababaka abalimu mwebi ebitundu byonna kakati nga tugamba ebyo bitundu byonna birina abakulembeze abadduka yo ne baddukire Kampala yes nga tulowooza nti abakulembeze abo baddeyo mu region zino yitayita mukko kakati wano nga tugamba nti tugezezzaako emirundi gyonna okulabika nti tuyita mu makubo agatamenya mateeka okuleta enkyukakyuka biganye naye tugamba nti kye kiseera tuse wansi nga tugamba busome mu luzungu mu luzungu byangu nnyo paragraph tujengendo okutandikirako in the last most 40 years a lot of strategies 40 years tuogera kweno ja president Museveni yes a lot of strategies have been mooted in a bid to unseat the regime
to no avail nti wali wo kituukiddwako. We have had number of rebellions that waged wars in West Nile, entire of Zimbabwe, Northern Uganda and part of Eastern Uganda. After the enactment of 1995 constitution, the country has participated in six national elections. Six. Buchanga tukola constitution ya chenda mwetano. Tukagenda mburu wa mirundi mukaga. Okay? And also gearing up to the 2016. Kugamba, tugenda muka? Mukabiri mukaga. General elections. Throughout these elections, the opposition has lost miserably to the list. Obulubo na tubade tubuluzinga ngati wali kutuwangu aha kakati wano ne tugenda maso ne tugamba even a strong presidential electoral process even a strong presidential electoral presences in 2006 twogera ku 2 mukaga ebyaliwo there were the leading opposition candidate Dr. Besigye managed to gana wins in Lango, West Nile, Acholi, Teso, among others, but was flattered out by the Central and West Axis votes. Subsequent elections followed the same trend. And with the fear of weapons, the Northerner has been neutralized. It is important to note that the most campaigns have been built on the solo purpose of winning presidents, which has had disastrous results. And a paragraph egamba try to badeko ne presidential candidate owamanyi Dr. Kizza Besigye yawangula Teso, yawangula Karamoja, West Nile, yawangula West Nile, yawangula Lango, yawangula Acholi, kati ate tiwangula Buganda ne mulema ne westani netamuwa bulungi netamuwa kati bali abali badde abazibwe nnyo already kati bali batuwadde nga bakkiriza kati ate feno twali badde abangwe nnyo kati ate twakola ki twamuwagira tetwategeera muzanyo okitegedde kakati ekyo nekibanga kitutwala ku ki kitutwala ku mbeera nti tewati ti kugamba ti ekisoka tetunywezeza bwagizibwe eri twabuta Teso yatuva mu ngalo Northern Uganda yunaya tuva mungalo. Ya tuva mungalo rede wa jaji. Hey, jaji ya jituwala. Tuwale maruti okukonsentrate. Yes, okunyueza Northern Uganda. Netukugamba, nti strategically, therefore, we believe that we have to put all our effort on the parliamentary elections. If we need to have a change. As a legislative arm, it can be used to cripple the regime. Currently, the eastern region has a large share with a total of 144 legislators. Wali. Chikumi ana muava. Mubana. And closely followed by Western Uganda with 135. Okay? Seats. Then North and Central region Nabon Nevajia. Kakati. Eastern inaba baka chikumi ana. Mubana. Naye abalonde bali 14 mwomu. Kweyongera ka abasatu. Opposition inakuba meka. Ato opposition inakuba meka. Teweza 10. Okuva mu kitundu ekyo. Okuva mu kitundu ekyo. Nga batono nnyo. Teweza 10. Oba 15. Tebaweza. Kakati ne tukugamba nti parliament bwetuba tujirina ensobola okunyweza omusajja. Nemu kuata matai, chetuita cripple the regime. Nata malaga isa mateka gondanga. Binobio nabio kaya na kuru walero. Abireta because ya ina numbers. Tomu sobola. Ii. Nebuo gano genda yukula mwajifu. Muterevu. Mbwate gundi alese biru. Parliament yiyo. Ii. Parliament si. Ii. Rumu guwa msindika yo. Neda. Guwa mlonda. Ulide. Oyagalo mkontroling omu guidinge. Wachivi nacho. Ochitegedde kakati omuntu ye nali mu byobufuzi kwe lwalero strategy yali badde ku kino ekyo naye kino tebagala kiwuliriza because kituwa omulimu gwenkalakalira oguli serious
okiwuli ne atebo tebagala buvunanyizibwa bagala tubera ngo tugamba agenda agenda nenga tuwali strategy nga bali ya sente ii nga ebintu webitambula agenda agenda nga tuwali nga tuwali kiri wo agenda nga bagamba ntijaji nchaka weddemu toyina bwo kwata buyinza webale nyu nga toyina gundi yo nayo najutandikira kandi kati toyina basirikale bokolagana nabo toyina baba insider balala bokolagana nabo wabweru wegwanga okugamba oberanga agenze abantu basasula okuyingira okulaba nabeeranga basasudde omuziki kati abekana ne bankubidde bayomba basasula dola 15 obulizi dola 10 mwaga era bampakanya bajje ku kamera wano 15 okulaba ku president nagafuna amaloboozi nga gakyali olina agampereza nga ali Canada laga nti kyalirwa atakyagaanye okitegedde twasasudde sente ate ne bigana dola 15 gyemitwa okumpi nkaaga sente nyingi oze kulaba ate president wo bangambye nti yali alemedde ne mu hoteri okiwulidde nga tebanamuwa balance uwaki mutwa lugumuke endanga gwabanja okujja okwa dressing ate abagizi Zebata yundeke. Bwana yugana bali. Zemundeke bana obusiro buli munsi muno banaye. Bwana yugana bali kuti. Obusiro buli mu Uganda. Bwafuluma ne gwanga ne bugenda. Mufazungu. Obusajja gumagala okujjako, gumagala okuyamba gende mu State House. Musa sura busazuzi okumulaba. Nalebera ne mu hotel raga ati munampa balance. Kati ekyo kitegeze. Ngalinga wakivuru. Kitegeze eyo si si presidential what plan kakati ife tugamba Eastern Uganda comprises of sub regions zo nyangu nyo zimanyiddwa nababaka abazirimu buno sub region wasija genda wonyo kubamba denga byogera nyo nenge kinyusi nchikugambi kakati wano ekinyusi kino sokolage ku bantu ekinyusi kino kyetwagala Awo omwendo gwa babaka tufuna bisatu atano bwakikola kiretinga mwawo bisatu aga atano tubenga parliament tujifunye tuko amaziga tugawone kati ate bagala ku debatinga kiri tuwala mu power yes bagala ku debatinga lwaki ekigumba kyaffe ate bagala kikyusiza teeka kitubadde tununa nuna bagala tulemesa kununa kigumba wabale nnyo Dina maso. Era mawulire gonna gatabuse TV zona ziri kwecho. Lumu lumu onalebo lumu. Ekibumba cha fire kana tukwatamu. Amwa akolera mu 7 ya akolera ni lumu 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 amawulire gonna gali kwecho. Yes. Amawulire tegagala wa kuwa nsonge eno mulaka kubanga e addressing a derio issue. E addressing eyogere ekintu eyogere ekintu kyennyini ekireta enkyuka kyuka mu Uganda. Kati nakakizuula nti abantu tebaagala Museveni kuvaako. Abantu bali bulungi gwe. Mbadde sikimanyi. Abantu bali bulungi abali mu bifo ebyo ne bwe babeera mu opposition. Gwe kimanyi nti bali bulungi ekigumba bakinuuna malidaadi. Ekigumba bakirunira ddala buwoomu. Genda mu maaso. Kakati wano tugamba nti bwe tuba tukoze kino ekintu. The significance of this proposal extend beyond mere electoral expediency si ya bya kulonda byoka it also serves as vital response mechanism to address the pressing concern of the populace increasingly disillusioned with the status quo by prioritizing this initiative we can effectively mitigate the escalating tension and provide a constructive outlet for a wide spread discontent thereby averting catastrophic massive uprising against the regime your statement yasinga mu bukuru wa SMBA yo ntiendo strategy tekola mukalulukoka okay tusobola jikozesa enge gasega subusungu bwana Uganda obuliwo mu kiseera kino ne tugamba nokugamba ntikati tumutwala kiyumba anagwa Parliament musobola okugikozesa kyonna nga mulina numbers. Nga ne kino nga impeachment mu gitwala. Nga tetuna bana kutuuka mu kalulu ak'okugabana obuyinza buno tuli omu akoleja. Kasira buli omu agenda gy'agenze. Tusobola n'okugamba nti bannaye ne mu kalulu tetumutuusa besi gye dumira. Yes. Kigezi. Amuli ati dumira teso.
Gilbert yoranya dumira acholi. Bigirwa dumira Busoga. Mm. Chakulanya dumira Buganda. Mm. Kabuleta dumira Bunyoro. Mm. Okitegede? Mm. Omusajja netumusika. Netumugazia. Na uliyanga na yeye nyini nyini. Tanga taina wa deployinga. Ebintu bimusobyeko. Nze naliko wanonga Museveni agenda. Nitulema bulemu okukijjawo. Mm. Mukwe karakasa kwa kabaka. Okumanya Museveni. Bomuteka ko embeero mutwala. Mm. Okwekalakasa kwali wano Kampala woka kumpi. Mm. Kati ne bayita owa radio call ne bayita owe mamba ku radio call. Mm. Ne bamugamba ntivuga oje ku lubiri. Omwogezi wa maje bamukoze eki? Bamusazeeko. Bamusazeeko kulaije. Mm. Yagenda alega wakabuto bwato mujukira. Bamuleta kaguddeyo. Ojiwulide. Abata natuka ku lubiri ne badamu ne bamuyita ku radio call. Tena mambo iko mbaya na kulabye njate wabinyo wege uka yenda na kulabye atewo wabinyo kakati atono bamulesee ono tatatuka wano wanalemedwa kutuka najiweta kakati ono kulaje bamulesee bamulege ibyo ne kila mtu kwa namna yake bitabuse aneveleramu nawete mamba agende na kulabye abata natuka na kulabye ne bamuita ku radio nti tena mambo iko mbaya na tete mamba ngeriye mu atika tizalibwo Zalite zimala. Zalite zimala. Jeje ya ketereza. Jeje ya ketereza. Nebamu hita kuredio. Tena natete. Wanainchi wame nini. Ntiba wambi echi. Polisi waji wambi. Mm. Fire wazitute. Mm. Abasewe wabatade. Mundu unyate zira vika. Mm. Government ya gunde badai. Kakati. Ye ya manyabu manyati government te wali. Ya parking. Jeje. Uwa mamba. Hey. Ya parking au parking zikuwa baamu sindika commission ni satu zonati ya sobo la kola chi kola kone emu government wewa tuwebazisula nga uli wantu wali active olwo gwe obuyinzo obukuumidde wa mukwe kalakasa uku mukwe kalakasa tuli mukibuga zinali mu center wakati hey. Olinze kulangirira wali aya kati omugo ne kugenda kuvuga mukibuga wakati Ne batandika otugamba mutambulenga mukoze bwe muti buli omune bamuteeka kuki kukini ya ulinzi bwe wati kati neza bakatonda mpite mu basirikale nga tebali kuganize nze fesi ya ntiyegwe olonzira mu machi ndi omu ogenda kuwumula ebintu biganyo olwo olobi wanvu yemu bye mwali mulozo kutuka ama aya biwanvu kati nga wosizo mukono wansi ngo guje ku mutwe sasa nga oda imazo kufuruma Tia mikono juu, alafu otembeye. Kati Museveni aleta obusirikale obuya bujja kalamoji eyo. Obula yabujja Sudani buyateeka mu kibuga wakati. Tebutegeera nsiwe nga wadugala nebukamala tebumayina Kampala. Nebutimpula abantu emigo. Kati nadira bana abalalo be nabambaza civilian. Buba bege. Kakati boche bakolanga. Nga batu fuka abantu ne bagamba wano. Waliwo komanda tewali komanda. Ne batunula kati nobeerawo bakwa identifying anti goli inga commander nga babawa kusone sasi bwe najizayo gwe nogwa tomulabiye tokoze eki no najizayo gwe nogwa golofude iwood bwe batyo bakulo ku neutralizing ekintu naye nga yali agenda omusajja Katiba na bakala moja bonga bakuba bukubi migo. Migo ne mundu jaba kutenga weso tinga weka. Chichi. Bati. Bigiru awe wagwela muamani. Kakati yao. Ngendo kulaba. Tewali wa munabi ya ufuzi afudeyo nyo. Nibe sijiti ya vwai. Ate ya liku kumisele. Omutwe ya teka kutesi mchitanda vwati. Na gina vwati. Obaba andama niye yongina yu vwati. Atenga ya liku. Jeja na atuka nuku tawanyika. Enyo njine tokota. Nibaji koleza. Yagamba omusajja wenti ya mafuta mwegali nti ye. Koleleza ndege. Ebere ku standby. Tuba kuongera mukati ni wepa yali ajirinya. Jeje yali ajirinya. Aya. Ate kasita ajirinya bwati guba guweddemu. Ate okoma wokuki. Na yiki ava kuki. Kukola planning eno. Buli wamu ne wabeera wa dumi. Buli wantu ne wabeera wo ekitambula. Mityana waliyo, mubende waliyo, Masaka nga tutuuka. Katika saja giru wa Balaks, ngeri handolinga Masaka ne mirirano. Tesobola kujja Kampala, tesobola kujja Mpiji. Na yunga chigani. Yuna yunga wajituwala kagunde yo. Bombo nga na ye handolinga mbombo. Ate bombo rodi ngo sala, ngo lagawa.
niwo babifunfugu otya ngatusala bwaize abanda ngati bakukiriza ngatusobola atengo osobola otya omwana yali akubiginje motoka yange ninga we mitiana lyate yali ankubide wana busebe jireta mugamba leda nanga tigwe kwezo uli otya muna mitiana uli otya kunzo kadomazeo kadomazeo navuye busega sawa musamba natuke nasa na sawa satu zaachi ojitegede na yenga ngenda neto nda netimbi ule kipande cha beat yes okuyita mbana kakati ebyo byonna byonna byava muku omulabe kumukola chi kumulegula nabulwako wakwata aha kati echatu ko lobubinti busoga ti ya responding busoga ya cause yalimu buganda ganda wetu na ye bakutaningibwa into a political cause singa tuina government busoga nayo ne yegatta kubanga wali olutindo right to china olutindo lumu olukadde bali tebasala yali tesobola kusala kubanga tuina ufe makenke balaksi ne Gaddafi senior staff college mwandi zitadde kubunkenge tebali badde kibasobola kolawo kubanga jinja nayo weba yatabuse betabuse kitegeza iganga egenda gukuma bugirie egenda gukuma kati ezo balaks ziba zifafagana na bii ndo ndo tezisobola na population yeri wali goma yo musoga ali wali omunji ataina mirimo azale bisara de kiro akera kukezi kutura kati obuleta majeji aga musobola tekisoboka na ye obunafu bwafenga abasambi gwe butye bobadde kati tuli mukulwanira bigumba nze ndi no busungu kwezi tuli mukulwanira kigumba gumba kakati mwagala tulaga nti kyetubadde tulwanirira bulijjo balese proposal okukyusa munonda sikujja woofisi buli muntu kyaliko omuntu owe Canada yasasudde sente ze ayingira awulira ebirowoozo bya president ayagala ofisi ya lead of opposition anidda sijaliko ayagala ntebe omuntu aliye buyende gobagoba kunyanja gobaliise mpute mbisi naafa n'okufa naleka abaana abaki bamulekwa abato kyogamba lwanira official lead of opposition eyotaina makulu nawe eina impact ku muntu wa wansi kati lwaki mutu buguyaza lwaki mutu fula abasiru abatamanyi kye tukola abantu bonna instead of debating a strategy egenda okuyamba omwana n'omuzzukulu mutuziza mu bibozi bozi mutu Museveni yagala kujja wo opposition si yatekawo kino yakitekawo ekyo kyetulwanira olwaliro si yakitekawo yakitekawo kumutwala kubanga ne semogerere aliwo nga ali ku ludda oluvuganya naye nga gundi ezo tazina benefits ezo semogerere aliwo kubyobote yes. okiwulidde ne ku Museveni ku Museveni yaliwo kyenda mukaaga DPC ya wangula yes naye oli abiri ne yatwali tiyaliwo kubanga byali bya movement system webali nnyo kakati lwaki mutufuula abaana abato futubere kwegamba tufenga tetulabye ku government indala olwokubanga mwe mulia ebilioni ekumye n'esatu sijui bilioni meka futubere kwebyo mutuleke munamu kakati mugenda kola mutya mukuru bigirwa oluvanyimu lw'okulaba binonga bibanyiziza no ebintu genda biyombera mu for sure ebintu genda biyombera mu era tugenda kuvumagana nze byo kuvuma mbimanyi era mbisobola oli mulungi nya nga nabana abana bavuma nkugambi ate kati namba abavumi mbaina nange nawe wakoze yo ejeri abavumi bulungi nyomba ina elivumo omuntu nawulira bubi na ye siye solution siye solution fetwagala kwa achievinga chiri kwa tantebe nini twagala kwa achievinga chiri kati mtu laganti deal eri kuwa lead of opposition bwechali mu FDC era ne nupu biyekoze kati nchuka chuka yeri kubeteka ligamba eteka lili no ligamba li tusomere lead of opposition bamulonda batya kubanga abantu aba omanyimu limu abantu baffe abategeera amangu ne bategeere chokola nyatu ne wabawa abantu baffe ne bobisomere bi tubabitegeera mangu obate babitegeera oba babitegeera katubategeeze how the lead of opposition to be chosen okay this is section 6B ya Administration of Parliament as amended okay 206 yes subject to section 2 and 3 the leader of the opposition shall be elected by the party in opposition to the government having the greatest numerical strength in parliament nti omukulembeza akulira oluddo oluvuganya
ngosinzira kawairo namba 2 ne namba 3 aka section yene yomukaga analonde bwanga ekibiina ekisinza ababaka analonde bwanga mu kibiina mu kibiina by the party analonde bwanga mu kibiina by the party in the opposition to the government okay having the greatest numerical strength nti analonde election elected so si hand picking yes not okay? appointing not appointing in electing the leader of the opposition the party to which he or she belongs may consult may oyinza okwebuza oba obutebuza may is not an order consult other political parties in opposition to the government and the independent members of parliament kubanga naba babagwa mu opposition osobola okubebuza ako a person elected leader of opposition under this section shall take office upon a formal announcement by the speaker. Okay? Yeriteka. Lyogera kukulonda. Nenga ino kubwaka akalulu. Anti election kitegeza akalulu. Walioka ulideko. Siku mu appointing abo appointing zenti gwagundi nkujjeyo. Gwe ina walioka ulideko. Nene le mu FDC bwe byali. FDC yakakuba kolu. Ngereta latigo. Yavuganya ne Jakasabiti. Samu Kaleganjuba. Kuchali dovo position ni bateka wakaluru. Akaluka akaba mu FDC. Katatulu achi kuinfe ni chiza teka akaba. Anti au nebichuka. Ni bakola byabo. Self interest. Buli government yaberangako yaweleza ngo wayo. Yaberanga self appointed. Kati ngoje ko latigo. Ba lidovo position yababadde ko bonna paka kwaliko. Bali omumenyi bwa mateeka. Chichi. Kote bakubwanga ko kalulu. Mpuga tetwa mukuba ko kalulu. Nandika tuyo mwogela kutaliu. Nkulaga process ya muleta. Ba mwapo itinga wapo itinga. President ya lete rinya. Juki na tawanya kanyizi we. Kasobia. Uwulide. Takuwa mkisa kukuba ganya vilo wozo. Aleta bulesi muneke. Nemu isa nditu ukiriza. Na ingira parliament. The same was to Yoro Senyonyi. Katebiri mu mateeka kateteeka lino rumuli ayagala bakole mwe nnongosereza liyamba ki kati ye rumu agamba kubanga eryo siri lambulukufu bulungi lino lyogera ku kibiina ekyo kati rumu agamba nti oyo agenda okulira oludda oluvuganya atukulira ffenna yes naffe abatali ba kibiina ki byasalawo bitukwatako yes nga opposition aha kakati ekibiina kakipropozi nga amanya Kigali tugakubeganyeke ebirowoozo. Tugakubeko n'akalulu. Batusaba akalulu. Kubanga omuntu akuwadde akalulu. Omuwamu respectinga mukola emirimu. Kituufu. Naye omuntu atakuwadde kalulu ateyo. Amaanyi kyovola nti bano katinga mukulu Bobi Wine ayogeza amaanyi kuli kubanga ya mwapo intinga. So wano wekimuva mu ngalo. Era yatabuse nnyo. Buli mukolo gwagenda ko kati yensonga eyogerwako ngagamba ki office bakajja wanti akachaliwe office tibajijjawo naye kuleta manya asobola kuleta manya nga nige jiwe rusenye nyumwele kati bone banonya akalulu abanga bali bagamba ndi omusajja bakulembera fe wano yes fe tukole emirimo gya parliament rwache tumukuba ko kalulu Fena. Bibina yoke vyo opposition. Nemo mule to muntu. Olusa li incompetent. Ngari yao. Walua ya ngambie. Walua kuna adenju gira na ina ngamba. Kakati watu le tira zake. Nga yeri dovo opposition. Nga tukola tutia. Anti kwebuta kubakalulu. Ujitake di. Temuina che mugenda kukola. Alonde dua. Parlamentinge mwana usinga. Takubidua kukalulu. So ya tebe mgenda hili mu election is za opposition. Mwizo kanti, mkuru oyu, tujira tumuleka. Asoke ya tekerezemu. Asoke ya jire, chine chifo chinene muko. Kakati ya teka lumu ya leta. Yeyo argument ya lumu. Na ye reso vizibu Buganda wagi. Banyaka sinzo kuliru anyesa mbine mbine No. Uli muna mauli, tunalama vigenda mbasu. Omuliro gwa kutita kugambi buli TV erikecho. Eranze ne unyiza ebintu bya Uganda. Ne unyiza.
abantu ne balwanira office ya leader of opposition Museveni yagala jijjawo. Museveni si yateeka wo office ye yagiteekawo era ne privileges zona zibadde nze simanyina kumanya aba tunajjawo eddagala simanyina kumanya abantu bategeera bintu bino kyagamba Museveni yateeka wo office ye mujjeko Mungu tuyambe badnaye otuletere ku factors endala naye bino ebiriwo Museveni yafuna Uganda na amalaba naye buli muntu musiru tamanyi ku interpretinga bintu obo bali mukulyanga fetu tumanyi nti bali anti kuno kulya kwenyine naye kati nkugambie omuntu wachi kubanga ekifo ekyo kibuzaabuza olutalo Mwene mwoza nti mtu usi. Chibu za abuzo lutalo kati. Mtu kecha ni mugamba. Na yetu wana chema lila chibu tulimu. Ngalandi kuruza yeye yeri furutanka. Wivali nji. Tezi kila. Toko utapako mkulu wa malembi ni maji. Sente zidu kaje bibina. Omukulu wazibawo. Omusa jaweleza. Tulimu demokurasi tulimu. Hali komite zitu kila mbude. Uterevu nyo. Zikolevi ni moje bibine bimujako. Era mwivali nyo. Ndeka, kwezi ndeka baba. Ndine naku kumoyo jota la vangu. Chichi? Ndine naku kumoyo. Aweleze senti. Jikole mirimo joko la chi. Joko mujako. Atemu wangu. Zitu kila mbude. Erana saba nenda. Ne mbalirira. Ndipana imumpe mbalirira. Mirimo jemu kozo kunzi jako. Mbongere ndala. Mbongere ndala. Mutaji wanga bakutuwa la mateka. Munzi jemu. Omulala agamba tinka chirebaga. Allahu akbar. Ebigambo si byangu. Ebigambo bizimu. Kati mutesetese kolo utyango okolira mu opposition ifanagana ko. Ekirese obuzibu nali wano kwezi ne kugamba. Nti bali abasajja abantu soka mu kuwandika ebyobufuzi. Waliwo gobayita Nicole Machiavelli. Oye jajja w'okuwandika modern politics. Yes. Waluwa baliba Aristotle. Aristotle ya gamba. Nti ya we songezi leta enchuka chuka. Mumia kejo na hika tijicha significant na kati. Tujireta nga reference. Ya gamba nti ezimu kusongezi leta revolution. Buobo limu bukule mbeze. Nti tokola nga enchuka chuka ezireta agisa. Never make unnecessary changes in leadership. It can cause a revolution. Yes. Kakati bino byonna ebigumba gumba byetuluwanira biva mu nchuka chuke yakolebwa mpuga senyonyi. Kati bino byonna bivudde byebigenda okugweranga no visite waliyonda. Never make unnecessary changes. Kubanga teka lino ze nkimanye lijja kuwagirwa. Kubanga atebe bali yisa. Parliament iyo neri yisa. Parliament eri yisa. So position iyo kai eri yisa. Aha. Parliament yonna ejja kuliyisa. Yes. Atena nze kimanyi tirijja kuyita. Wanoweri tuse ligenda kuyita. Kakati abo opposition muli kubanga nze kimanyi tina abo opposition abaka tebawera nge kikumwabire. Tebawera abo. Tebawera kikumwabire. Tebawera. Tebawera kikumwabire. Ne ba independent obataddeko. Anti ba independent babo. Anti ba opposition. Oh. Ine yati si babo. Ne ba babalira ku opposition. Era mu kaluru kubajja kakuba. Ba independent batono. Okuja kuba Patrick Nsanja. Bali wa abadipi. Patrick Nsanja wa independent. Na hiyo yakola akalagano. Nani? Ne nubu. Antika katika nkubulile. Opposition. Independent yu nabajibali la opposition. Okusinzira muteka. Okusinzira muteka. Era bajja kuba akaluru. Kakati akaluru bana akakuba bakuwa gira we. Ateka bali isa kuwewa buyinza. Basalewo kuwani yaba kulembera. Anti nkugamba. Gwebo unolete umuntu wa ebiswazi atajia kumutindo banamo wakalulu. Because kakubu, leadership banangi chiba ino ukumanya. Leadership elimu layers. Waluo levels wokolachi wezituka. Chiri inga kugenda bweru. Oso kano saba passport. Yes. Niyari toso wala kusaba passport inga tuina andaga mundu. Haa toso wala. Vye Uganda. Kati yu na yu level. Soka kufuna ndaga muntu. Nuri ukosa passport. Walikubia kugenda bweru. Kakati, buofuna passport, chitegeza nti,
Endege ugenda jirinya. Oino kusaba visa eyensi mwokola chi. Jo ugenda. Eyo nayo levu. Kakati weba kuwa visa. Toyinza kulya mabanja anti nyo nyingi maze. Oino gula air ticket. Ekutwala. Ekutwala. Kakati bwogula air ticket ya ono gamba anti bana yinkola chi. Nenda. Kati bwotuka. Bwotuka ku airport. Security details zisoka. Boba kubuza identification. Tebafayo. E, nga wenyonyola ko. E, nga bakwaza oli safe. Bona bona bakola ku airport na yeyo si revo yabwe. Awo tebakubuliza ho passport, tebakubuliza ho visa. Okitegedde? Eyo stage no jivwako. Notuka ku stage endala. Ne bakubuza yellow book. No jijayo. Nojijayo. Ne passport ya tunula kontu nule. Novwawo. Notuka ku level endala. Ne bateka mu tititi visa valid. Tititi ya ticket valid. Ne printing out boarding pass. Akweka kulinyisa ki? Enyendege. Awo kasitoka funa ako bwepa. Omanyo ugenda jikola ki? Kati oyinza kubera ku mutendera gwa kulaga yero buku nga gotandika kwekalakasa. Mundekeze ngende ndi nyenyenye. Aneda chebo. Levels watu nazitu kakozo. Kwa watu nazima. Kati ne leadership ya levels. We isoti yango yimiride ku computer eyo wa boarding pass. We isoti yango yingide ku wa computer owa yero buku. Kwa hiyo nabiri mu system. Yes. Bwobo kaje ku street era bakulaba ndi kano kaje ku. Kano kakunasa. Era bakugamba bugambi yimirira wali. Kati that is leadership eba ya mitendera kati ku mutendera gwa parliament. Which kind of personnel you deploying au to lead to provide leadership at parliament? Echi chikulu na. Which kind of character? Because we target diplomacy. Okay? Yes. We target intellectualism. We target character zona humbleness. Okitegeera. Okuja ye kifananyi. Echo mukulembeze. This is a serious team. We can entrust them with the power. Yes. Okiwuli? Kakati goyinza okuleta futu soja. Yes, so sena bila mulembe guno. Atabere lead of opposition. Ekibalo kiba kifudde kakati office ya lead of opposition kabajijewo tubere ku level yemu tukabe ebifanagana nga tumukyalirindika olutalo lujja kutambula nga fene njale tuluma olutalo lujja kutambula. In fact nze proposal yange ya kujja office eyo anti kati bagenda kuleta bulesi teka si kujijawo nze mchenali agadi kubanga nze mbadde wano bukyange tandika okola kuva ku latigo nkugambi teina kyegase ku lutalo eyawula bwawo teina kyegata ku opposition ati eyawula bwawo kizo kuva mu FDC bamusika yobusisi kumujja ku kifeti bamusika yobusisi ne baleta wall atenga naita ina kyagatira ko dalo yo kati bali abali wali eranga bola bebiri olwalero bali abali wali ne bagamba ii na FDC tukoze chichi no ii nene tawo mtu chikacho rugwerese badaye yego yaleta oyo na ye yali mufunyo. Olwa interest is the quota. Kakati we tulia. Katunabera mwebyo paka. Tunabera mwebyo. Tosobola kujja Winfred Chiza kuba lead of opposition. No worry omuchala. Atenga Winfred Chiza ye lead of opposition achasinze. Okukola emirimu ki? Okukola u. Wadenga jali tajigujja ku mwa M7. Ne yateka teka. Kati just imagine if it was nene mpuga ya geza hapo. Linda ko katini. Just imagine if it was Senyonyi, honorable, nga yali lead of opposition mu kiseera ky'okugikwatako. Yali badde asobola okuzannya ng'omukyalo oyo bwe yazannya. Yali tasobola. Tasobolera kudda naawe leka. Yali badde akunganya ababaka abo bonna ne balwanira kozi emu. Ono futu soja. Era futu soja. Tiba bisobola bino. Yali mukazi bukazi naye ya providing a leadership my friend. My Museveni agenda okukwata constitution ng'abantu abamenye emigongo. Nga mumye nyose awe musewe museye na ategerekese SFC agirese mu parliament we bale nyu nga wedde yo ne kadaga ne nawe mukira mu chebyali soboshe kubanga tewali baddewo ono yandi fulumye bufulumi na bantu betebandize tewali baddewo common cause kugamba leadership ereta abalwanya wamu
ngomuchalo yobu yakola ki ati kakate kizibu kyabano tibabera mu parliament wabera we bintu bya amani ngebi era tibandi badde so abantu asebo basebo ne banyabo basebo ne banyabo njagala okubasaba mutegere ensonga zino buli muntu alina muna byabufuzi gwawagira mu Uganda mugambe nti tuli kuki kiki kyennyini ekiddako kikiddakawo tonyumirwa bunyumizi kumulaba ku TV tonyumirwa bunyumizi mbwa abantu badde bangi ku kitebe ebyo byonna byonna kikiddako what next strategy ki ejjako omusajja oyo byonna tubirabyo bwagezi tubulina yes. Ne strategy ki kubanga kyetunoonya olwaleero bwanakwezi kyetunoonya presidential candidate alina amaanyi kwetoloola ggwanga abo tubalina bangi neriwo kimpo olwaleero nawe olyetoloola nange ndyetoloola ate ne nkulaga nti General Museveni mukuba akalu tunoonya busobozi busobola kukunkumula mwa Museveni mukono mu kibya ngakikutemu kyekyoka tewaliwo kirala nekati kimugenda kitukako mutya General Bibi andi kakati ndaba buli lunaku jajja akaddiye naye obwongo bweyongera kuba sharp kakati ekintu ekisobola okutuyamba ekintu ekisobola okutuyamba okutuuka ku kintu ekyo omuntu wa wansi ng'ategedde ekituufu tannategeera kyekisobola okutuyamba bano ba boda boda maani banakutegeera obuzibu tulina nti abantu banyumirwa bunyumirwa nti musajja waffe kati yali mu bintu ne gwofunyeemu ki kakati gwe tosobola kuweerera mwana wo olio musajja gwoga musajja waffe yali mu bintu mutabanyi waavuga kompulensi ya miliyoni 3.5 Ngoba yuko kufikira moroka bwa America. Nigo soko mbuzi. Ekitoke question hiyo nene bananga batulaba. Strategy kize tutadewe zijaja jambuye. Yes. Ezuze zisingo buku. Kubanga my approach is a democratic approach. Kubanga banafu batugamba. Siza kulwana. Tetuli mumenyi bwa mateka. Tetuli mumenyi bwa mateka. Kaifu tulese proposal a fitting ira dala mu butali bumenyi bwaki? Bwa mateka. Bwa mateka. Aje mwagala kujiwa relevance. Kati kugwe Noli atayagala kujiwa relevance ani akolira jaji. Aso jifunye. Kwezi. Aso jifunye. Ku muntu aine dagala, nataina dagala. Nayo ne kwezi olizita bubu. Olizita bubu baba jabo. Naye tulabye nyo banaye. Kulavye nyo singa sente zo zonezi kasinga zagenda kubigirwa singa tuina impact wochimanyi nti sente zo officially dove opposition izo ka ngaza kwesedwa bulungi zile tenchuka chuka wano butelevu ni abantu abambali mean yibwa afune ekyo kugambye nti mwami Museveni yaberere ruwero oroze yaine mundu ezisinge za government yagende ruwero ngataweza wadde obukadde bitano yagende ruwero mu briefcase mwalimu emitwala abiri mu kaga Chichi? Eze chisele echo. Kwa ya lina briefcase. Kale mituwala vili mkaka tuwalebwe bukadenga kumi wena kuzino. Zezali mu briefcase. E mundu wa vili mmosavu. Abata andisi. Ana muogu. Muomu. Abatufu ngataba... ana na kana waka. Ngatabu laba kute migu. Abala langaba iya uya iya u. Migu bangaba bali wa kute migu. Bali nzori afuwe tumujekeyo. Niyama sajangaba inovu malirivu. Kakati. Echo chikulaga chi nti historically opposition tebanga kona busobozi bwenkana nkana na bwa government eriyoke ejijeko ebyo biri mbazungu oka ebibina ku bibina yes, democracy ne ababenkana bona bagagga bazanya bya kigagga yes okiwuli democracy waliko fwe waneno tutambulira ku sympathy abantu ne bakubeerera mu ne bakuwole banja oguke oguke neka toyina kyolina neto wali neka ti population yo giraze nti obadde olya te wali mugagga asobola struggle kubanga batayagala kufirwa bintu bi ati kati Museveni chovola yagena mu nsiko nga talina kalina yes nga mwavu era nga talina kya afirwa kati ka kubulira nno Museveni muwe respect tumulwanyisa naye muwe respect Museveni obote yali asobola okumuwa buli kyali ayagala. Yes. Naye nga ye yali asobola okumuwa office ensava n'agamba zikantambulizeewo. Ate nga yali mwavu. Byonna yabigaana. Bino abantu bye bakwata bu office bwa jjajja.
nafuno ba assistant RDC na chaka na bakubira kerere bichibiki nkugambiye Museveni yafuna Uganda baba ati yafuna fe eya bajega yafuna fe bwetunda ku social media olina ayogera ne tugamba nti oyo mu nugamba yasinga yasinga olokubata deco data gibize emune kitundu kubiti nakola live Gumenje kitegeza abantu kati just imagine singa Museveni ono yali akutobwa president mu kinana waliwo yali genze munsiko aha era bugamba tetusobola kukungana tetusobola kuagreeinga kwenu point netukolera wamu mu kinana Museveni yaliwo yeka waliwo abalala yagenda munsiko yeka bakayira bagenda naye olutalugendo okugwanga takanyiza nabo ngakanyiza nabo kati ababa mukwata mundu bakanya batya fabo muzindalo netulemwa anti self interest kati tewaliwo muntu abere extremely selfish ngazanya business ye mundu kubabalabula mu munsi yonna buli kyayogera ko buli kyatesa kyonna I know making sure want to preserving territory mwakola chi mwali emundu because any slight mistake olaba ne jaja na yeye kingera any slight mistake awed atambulira kusasi sawa yona bali abazanye politics we mundu mugiye kinana basobola okukanya ne bagamba tugatewa mu amanyi gwobo kutawo kunywezawo tuuliziganya nawe nayo kwatawo nyweza tuuliziganya nawe tetujja kuwekuba naye tukubwa musajja afulume ne bafulumye omusajja ne bamalirizanga bakoze kinga abantu bakuyina mwesubi otusewa nente kateke yokugenda mu West Africa okulaba nga abasajja naffe tubajjako mu ngeri abasajja abo gye bajjako tukole ekintu bannange kakati sisobola kumala mu maanyi ninda kuli nyandeege yo muganda waffe muganda wange Ibrahim Traore natira okwogera naye yes mikutu njiwa wali esubi mikutu njiwa bina byokuwanikewo omukono tebikyayina makulu wano wa makulu gaweddewo PFF nabo banonya rubagirizo banonya rubagirizo kwegamba abantu bawano bona bakayanira kigumba kiri Museveni kya tukasukira ekyempute ekyo ekigegere ekyo kigumba ekyo kununa nuna mu kununa nuna muko ofune feeling ya supu wachi wekyenyanja ninga in the real sense temuli makulu kakati nabadde natira omajikati ensongezo mpamvumu Shoka zirimu bintu bingi nnyo. Nebyo kwerinda. Sijja kubyogera. Ekyo gwo kyogedde. Kale. Kakati mbadde saagala kukubuulira wo wentuuse. Naye bwe nkugamba nga nti kwezireta akatabo. Oyanguwanga bwangu. Kwegamba kabeere kumpi. Ku stand by. Kale me nkakubeke enfuufu. Because me I believe. Kubanga ekiri mu official diaspora ya 4 kiraba. Yes. Abantu batu okuyingira okuwuliriza omukulembeze ate basolooza sente. So bya sente. Okiwulidde? Kakati tulina okwogerako n'abantu abalala abali mu power yennyini bakikola batya ffe tukikole tutya yes era very soon ningenda South Africa eyo kwogera ne mukadde waffe President Zuma n'ekibiina kye because ye yaviirako okumenyaamenya yakozesa approach eno ogitegedde okudda mu region gyava namenyamenya Ramaphosa namenyamenya Ramaphosa ne ANC nabo walizo kola coalition ati ANC egenda okuva mu kalulu ngatewera ngatezobola kola government okiraba ekyo kikola nyamakuru example yi no one Ramaphosa tebamumenyamenya bamumenyamenya na walizi bokola bwa alliance n'abantu abatakolekanaga nabo balayansi abali b'ebisiyaga abadivocatinga sijui wtnamugattagatta ajje mu gavumenti why they subdivided the role ne bano bannaffe tebabiraba Zuma yagamba ndi nze kansaleko region yeno mwenva n'apolota abantu be bonna yabayoolawo njagala osiibule so mweyo embeera nze ndi munyiivu kwezi ndi munyiivu sijja kulimba bannayuganda tuli babi nnyo Bannayuganda tuli babi nnyo emirundi gyonna. Bannayuganda tulemereddwa okwanalyzinga ebyobufuzi. Bannayuganda tulemereddwa okuwa ebyobufuzi obuyi. Tulekedde abantu abaatuuka batutegeererewo. Mwene embeera Museveni tetusobola mujjako. Ekyo tekisoboka.
nebobofa atene jaja nebeka gwa mukati mwene erobo yinza tubuli wala anti kati jaja bweka gwa mukati ka kubulire ngatumaliriza jaja bweka gwa mukati ekisoka ani asoko kutegera maulire abo mu family abo mukuru nnyo mumbere eri woka tugaenti mama kubanga ye mukyana jene tikataha yasoko kutegera nti jaja agenza kakati ani abika yaraba bika di echono chiriko chitabo chirambe chawandikibwa eh iwo mwana kama mukulemeze gasa wali mwana bamuita tumuhimbise tumuhimbise tumuhimbisa ni ndabonera bile linye eddala yawandike chitabo nagamba nti Museveni bwafa ngolu okusatu tebamubika tekisobokera lokuna tebamubika lokutanu tebamubika kuro mukaga olwaneche yabana Uganda eh mbahana ko kwebuza olwaneche yabana Uganda ndi kuro mukaga tulira kisinga agenze kufamu agenze kubichi agenze mu okulaba girlfriend agenze mu chachi ayamba debi pale ebimpi olwo mukaga tirubanga ko serious kati bana Uganda basobola babulira mawulire Ndivana yu chongozi kako zechi. Gabuli omu ali uwe, gabuli omu ali skatadi. Buli omu ngali kubibie. Muge ndo kwe kunganya. Kakati, juki na sanda ateva bowa dinyo. Sanda ateva nzivu nyera, ziva echidako kusande, kugana izinga, kusavira guanga. Yes. Olofana dini mafeva nonga wabamanyi. Bata andise kubwayo. Bata andikiriza bana yetu wafunyama ulite, umkule meze wafunya umude, tusavire guanga. Yes. Kukakanya miti majaji. Javandu. Javandu. Tukeno tuka mumande. Abantu baze akapeya bichibichi abantu banenda kwatu ngati wali chiriwo muraro. President omulala wali. Nga muraro te wali obanga president omulala wakoze echi. Amazina oku taking over. Kitabo kiramba kuwecho. Ochiulide. Kakati lwachi ebyo binabina te bisoboka kweno opposition jituine fan. Eza nyabweti. Opposition ya febavu. Tuli bavu nyo. Ate tuli bamalire. Fwetwa wagirira kyagulanya. Twamudefining nga twamudescribing nga byonna yabimalayo byeyali egombi okufuna mu byobufuzi nga yabikola ki basics nga azirina nga yebaka bulungi emoroka weziri za buwumbi nga bubiri nga weziri awo muluggya busabala azi senior land road yes nga atambuza bulungi exposure nga ajina okiwuli ensi yonna agitambudde e center azikuteko yes okibuli ali mu myaka emituufu ajjo kulya sente eva kuva ko lyo gamanti president ali baddemu ghetto president okitegede nitugamba this is a super candidate tupikono nitumupika kati jaji oyo abale byobufuzi gwe ala jaji yatulabukira ragaba nabayaye bagenda kunkuba omupiira na tukubo mukuomu omukuomu omukuoma sibula mubere bulungi basebo ne banyabo naye banaye musazire gwanga lino tulisabire ate mubanje plan yolutalo buli mukulembeza abayogera banje plan yolutalo erichi yes sija tuyamba inyo abalungi abalabibe mikutu ya Femba de nejeno bigirwa bwatyo no bwabira ye bibye tebimugwako mubere bulungi mwerawa.